Smuleno. Embera y'omwani yazalibwa n'ebitundu ebyekyama bibiri ekisajja n'ekikazi etandise okweraliikiriza oluvannyuma lw'ebitundu bino okutandika okuzimba. Obuzibu bw'alina alina ebitundu bibiri yazalibwa nga mwana muwala ng'ate nga mulenzi. Naye ng'ekyomusajja kiriko waggulugulu wano nga wazimbye zimbye tubagamba bamutwale mu ddwaliro omusawo amukole ki? Amukebera asobole okulaba embeera ki endala gy'anaaba okubeera obulungi. Kino kizzeewo oluvannyuma lw'okuba nti omwana tannafuna bujjanjabi bwetaagisa omulina okulongoosebwa asobole okubeera mu mbeera eyeyagaza. Naye wano bambi wano wamuluma wano. Omwana ono yatumibwa Nabukalu ng'azaalibwa na Lumansiki ne Simakula Fred. Abatuuze b'okukyalo kisiba mu ggombolola y'e Kabulasooke mu disitulikiti y'e Gomba. Twamuzuula wiiki ewedde n'alabikira ku Kedde TV gatali ku nfu kyokka mu budde obwo embeera yali tenayonooneka. Omubikke. Mubikke bambi. Ekisinga okweraliikiriza ye bazadde b'omwana ono bombi okuba nti baliko obulemu ate nga n'ebengala zaabwe abali ku lusege tebalina busobozi. Omwana ono nga kati awezezza omwezi gumu n'ekitundu musanze waka wa nnyina wamu n'abooluganda lwe bakati mu bulumi. Maama we talina mabeere nga bwe mmulaba ate wayawaya. Ngenda ne mugamba omwana muwa amabeere n'ankaayanya. Aba ayagala bw'omugulira sukaali yaya yagala okumwenywera nze mubeerako nga mugamba omwana muweki kyayi. Omwana ono bw'omulaba kati obulamu bwe buyimiriddewo ku lwa Katonda. Kitaawe omwana ono Simakula Fred abeera yeeka mu kayumba nga bwe kiba kimutiisi w'ava n'agenda okola ku mukyalo we na Lumansi. Kolona akiguddeku bw'agenze ku bw'okubanja omwana we ku mpaka bw'awulidde nti wandibaabazira kisaabalesa obuyambi. Bampa obutimba bubiri mpozi bwe naleeta kamu gakange akalala ga kamwana sirina kirala kye naleeta naye okuntabukira ng'omuwa ebintu by'omwana sinje sibirina era kwe kugamba nno ngenda kugaggawalira ku mwana we yanvumidde wano neri ku paaka yonna ng'abantu okubeera nga nswazaswaza. Wabula abengana zina Lumansi bamutambidde nga bagamba nti mwavu nnyo nga babonyebonyine muwala wabwe okubalira mufunyisa olubuto. Kambuuze bukyanga ali mu luuto era bwe yavaamu mwaleetako ekyokumulera. Lubadde lutalo lw'amaanyi nga Simakula yeezuuba ne bakaddomi be ali bamulangira obwavu nga bwatalina busobozi okulabirira mukazi we n'omwana. Okuva ku 15 ze waleeta ng'azadde ki tewali ozeemu okulya ne kwavu gye nakusaba ogireete wagireete era n'ogizzaayo. Ewaka wo oyagala abeere ewaka wa ewuwo oba wano bibadde biri bityo n'omukyana ava mu mbeera n'amulumiza okumulabya ennaku omulina okumukubanga. Oluvannyuma Simakula apondesa eby'okubanja omwana n'abivaako era n'akwata erya muleesi nadda ewuwe. Joseph Kinobe yakusakidde eggulu eno ku lwa Bukedde TV1.